John nabagambe ku kintu kya Museveni ne government ye okunonya yo omuntu mu opposition asobola okujja nga baagala okujjawo NUP NUP technically ne his excellence kyagulanyi. Debate yabadde nene nnyo mu kaboxing abamu mugamba Museveni ekyo takisobola. Buli omu yalese endowooza ye yenjawulo. Naye kyenkakasa nti wenna kijje watuufu, ekyo kyenjagala tukkaanyeeko. Nti wenkijje wenna kijje wewo wennyini wenzija biri biri bye mulabyeko biri biri. Naye ddala mu mulowooza Janet ayinza otulimba. Waliwo abantu abaagamba waliwo gundi abantu abaali banyumya ne bagamba ne banaye pasita waayiriza. Tetulabanga ku pasita waayiriza ng'oyo. Ani abagambye nti nompaayiriza? Kakati bw'aba si Janet mbijjawo. Mbijjawo eby'omukisenge ebisobola okumpesa biliyoni zi 40 plus mbijjawo nga si Janet. Yemwe mumujulira mwali mumuwuliddeko nga yeegaana mwaba mukayanira alimba alimba. Ani abimpa omumanyi? Mumumanyi mumumbuulire. Kale wamma kiri bwekiti owuliriza. Bagenda kuleeta omuntu okuva mu opposition naye ndi mu kumunoonya. Nnina amanya g'empulira. Bw'aba si alisaalaso, wini kiiza, wini byanyima, waliwo oli omukazi Ingrid tulinawe, aba abantu bana bendi mukutunuulira, ndi mukubatunuulira n'eriiso lyogi. Abo bana kwekuli amanyi mugisha muntu aleyo asirise, mugisha muntu ekibiina kyo kiraba ali eyo wansi underground alina activities zakola, alina website eri active ekola, takola tayina bizinensi, teyeti simusangangako mu wino nga yeetisa omugugu, simusangangako ng'akola, tagendangako mu dayasipula nti no amobilayizinze abantu bamuwadde ku maja, tagendangako mu Uganda nti abange muleete akabbo kano tuteremu anti. Nedda, naye ekibiina kitambula. Ekyo ekibiina Museveni yakifandi nga bakulimba. Ayaya, mwe waliwo ebintu bye mutayagala kwogera ne bannaye nga tujja byogera. Ekyo ekibiina kiriwo organized kitambula n'ekigenda kikuba enkuŋŋaana mu muwoluzi. Abeereyo abasirikale ne bamukuuma n'akola activities ne ziggwa n'atambula n'agenda. Deyire deyire tatuula. Baliyo basirise balina ekintu kye bazimba naye sikimanyi. Bw'aba siwinikiiza. Naye wamma bannayuganda muli ekyo kye twateeseza. Omanyi buli muntu tulina njagala ntegeeze Museveni ne banno nti bannange twakuze twakula. Omanyi waliwo ebintu bye najja ne njandaba e Kampala. Otuuka e Kampala ng'omuntu yapangisa luumu emu, nga luumu emu ye nnyumba ly'eddiiro kye kisenge ye byonna ng'alina abaana. Kati waliwo we batuuka ne bakkanya ne bagamba omanyi abaana bwe bakula baba banene nga mu nnyumba tebakyajyamu. Mama ne taata ne bakakasa ne bagamba naye bannaye ekyokugira tuli wano naye ng'omwana mu mulyango takyayitamu. Ate abakyala be basinga okulengera ekintu ekyo lwakyokugamba naye munaye omwana mu mulyango takyayitamu. Omanyi emiryango gy'e Kampala mimpi bwegiti, ennyumba zonna zebapangisa emizigo gundi, ennyumba ziba nnyimpi emiryango, naye oluvubuka lukula. Mama namu omanyi bamama be basiiba awaka. Mama n'agamba taata, taata oluwano omwana omwanga ogutandisa omutema kiki? Omwana akuze, omwana akuze, mulina okumekinga shuwa nti musala amagezi senga abaana bakula, senga abaana bakulira mu muzigo omwo. Oyinza okakasa nti mu nnyumba temukyajyamu, naye bwe mubeera babiri byammwe mubeera munga mu nnyumba yammwe mujyamu mujyamu mwetala muddeeno muddeeno, bwe mukyusa emitwetwe ne muwafuula emirannamiro, bwe mugira bwe mugira ono bwebaka mu ntebe, naye mutuuka ekisa ne mukakasa naye bannaye abaana bakuze nga mu mulyango tebajyamu, nga tebakyajyamu. Museveni mulina okukkiriza nti abaana bakuze kuba buli kye mukola tukiramu. Mukisha muntu mugoberera ndi wa NUP, naye mugoberera kigere ku kigere. So omusajja akola ebintu biri weroganized organized, simusangangako ng'avuga boda boda nti obono munnange ye esente azijja mu boda boda ezitambuza ekibiina, tamanyi na boda gyeddira, avuga tundula. Tundula mumanyi bwenywa, oyinza ovuga tundula nga toli muyimbi. Naye si muyimugisha muntu ajivu, naye azijja wa
mukisha muntu azijawa azijawa buli namukola tubiraba ali sala so tukula katika mbabulile mu bana Uganda debate yaze mu kabox sine tuyo katutula mu meeting ezenja uloku zoom wa twakanyiza ne tugamba bwetu ti bwe bageza ne bakikola stani na bakema fenna tugende tweyiwe kuko naye tetuva akonga chagula nyitala yidde oba bamusibira bweru kubanga bagala mukwasanga ali bweru bwamalobere bweru bagalewo ebisaawe ebisaawe balina bimeka biyo ekisaawe akasaawe bakazibe kukataka basibewo bwe baleeta ebisaawe byennyonyi akukataka edda twali tusamba emipiira waliwo ekisaawe kiri wali eggaba waggulu awo bayitawo kukataka oba kakati basimba mugundi twakubirawo omupiira eggaba kukataka ayaya ate nga ndi mu kigere ozanya nange nga nzanya nabe nga tabaana olundi mu siniya tusalo nagamba muzeyi naye kukyomanyi te nange munfunire ku ngatto bagenda okumpi engatto nga sisobola gusimula gutuuza wali naye nga bwe mba ndi mu kigere nkukola n'engatto nenjambulamu nimagamba yo omusajja bannange liifu omusajja atutema nti ate ali mu bigere genda wali kukataka obaguze gaba waggulu awo kukataka mumumanyiwo bunga gabawo wakati awo waliwo akataka waggulu bakakasa ne bagahe bannange ate ono omusajja muzibu bonna kumi no eno kumi bali mu ngatto eri kumi nomu bali mu ngatto nga nzenze katayambadde engatto ne balyoka bakakasa nti ate ffe buwama twaguma wamawulira yeyo ngenze yo ntya wamawulira abasajja ba NUP tubala ba anti tubalaba byonna byemukola ne Museveni naye muwulire aha mbadde mbagamba ekyo kisaawe ky'entebe bwe bayita ebisaawe by'ennyonyi ako kataka kati baagala basibaka akataka kukataka nga tewali nnyonyi egwawo mbooro bagambe kakati bannaye mukakane government winikiza agiwambye tuyagala nnyo bayiza weno wekaseeso tukwatamu naye ekisanja kino bannayuganda bayina bwe baalonda tewali agenda kuvaayo kambabuulire kutukwatamu tetuyinza kukola nsobi ya kinana mu mukaaga tugisasulidde emyaka asatu mu mukaaga kati senga baagigololera wali ne bamugamba weebale kukuba mundu taata weebalire ddala naye twalonda simwogerere senga tetuli bwe tuti ekyo sitaani takukema naye bwe bayiikanga ku kkubo ne mubalaba nga bayise ku kkubo mugende bangi naye kyagulanyi bajja mujja gye bamujje oba myezi musanvu tugimale ku kkubo aliva gy'avudde n'ajja n'alayira tulyoke tuve ku kkubo bwe mulabanga nga batandise okwegiraagira bwe bati okwetiyula mwenna mugende ffenna tugende ku kkubo Museveni adduke anti anoonyawo okuddukira adduke tusigaze eggwanga kyagulanyi temugenda kutufuga mu byammwe bino eby'ekisiru nenda kujjawo mu politics mbuno mbu omukazi akulira ennyonyi omukazi w'ennyonyi afuna obukadde 87 omwezi teyakola application teyasaba mulimu bamukubira bukubiza essimu ne bamugamba maama okuva n'olwaliro gwe bamubuuzizza wasoma kinerabidde wasomera wasikyajjukira afuna obukadde 87 ebyo mbu era musigale nga mmwe muli mu system aha baagala kwe nkugambye batesetesa omuntu mu opposition agenda kujja poliisi ebeerewa we muzizimbira akayumba asooka aginnyonnyole bannange babasasula bubi kakati musulanga mbwa mwenna mulabe bakazi bammwe amasanyalaze temuyina emisala mitono mulabe bwe mwambadde kakati muwunya bonna bagambe wabula maama kyoyegedde kituufu emundu gire baziteeke kutaka basindike military police abagambe mwaba military namwe muze wamma mwe bali kujja temulabanga eggwanga bwe lifaanana naba military beegatteko basindika ab'ebibombola bya gurwini nabo bajja baliisa enjiri nabo beegatteko ekibuga kikwata omuliro Museveni adduke bannange bwe mukirabanga temuva mu kibuga kyagulanyi amala kutuulawo kyagulanyi bwali bataliiwo tujja kulayiza Solomon on behalf of his father if not tetuvaawo Solomon yali tugamba taata ngambye bwa naye Solomon n'omala ojja nawe n'otulimba nga takutumye naye mwe muntu yita baakusanga tulyoketuve ku street nga kyagulanya alayindi mugeze mwenyonyogere mugeze kabatande
So echo nagambye nja kukibajjukiza nga wenne ya mukubajjukiza nti waliwo abakeera ku kitebe kya NUP okusangawo senga basangawo omuntu atuddewo n'asalawo ezzike bajja kumanyamanya nti Museveni abaana balambulawo buli ku makya ekyo temukyerabira Museveni baamugamba ajja kupama wantu wa mirundi esatu ku kitebe kya NUP ku kavuli wali ku kitebe kya FDC oba ku kyekibiina ekirala kyonna ne ku State Square ku Constitutional Square ku State Square wali n'abuuza ndayambaje anaye olunaku lumunze ngenda kulya biki namugamba osobola okukikola mu nnaku ngezi zanjawulo bwe naye ajja kusookera ku NUP naye ayinza okututebuka n'agenda asookera ku State Square bw'osanga ng'ekintu ku State Square.